Alright, omukutu gw'oliko gwa Online Media as Uganda atona kuno olwaleero Mutesa kwa Derek atuddewo okulaba nti akutanyiza ensonga zonna eziba ziguddewo wano mu ggwanga lyattu Uganda naye nga za politics okusingira ddala ffe tetugenda mu zino nsongasonga ndala naye tutera nnyo okwetolera wano ku nsonga eza politics naye nga tetunnatuuka waawo oba nga sinnakuwa mawulire gonna kuno olwaleero nkujjukiza abakeiso labo products bano nga bo beegulidde erinnya okulaba nti nno bayamba bannayuganda bonna okulaba nti nno ku nsonga ez'omu kisenge babeera bakuyamba bano bagamba batya banoonyeko ku notumusavu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina bajja kuba bakuyamba mu nsonga zonna ez'omu kisenge bano balina kye bayita scotting powder balina kye bayita liver nile oil waliwo kye bayita amenis 4x4 powerplay akakuyamba okuba nti nno onywerera mu kisenge okuba nti nno omwagalwawo omutuusa wonna weyandyagadde okutuuka mbajjukiza banaffe be tutambula nawe abookubiri ye Ssaalongo Lukwata Muwonge asangibwa wali eri entenjeru stage wali ekatosi nga bw'okyamira awo n'obuuza naye naaliwo obowabooda oba owaaki tino ogenda wa Ssaalongo Lukwata ajja kuba nga akumalira ebizibu byona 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 gwe baloga amatalo simanya obusukko simanya biki olwoto obubuka mu bbanga simanya biki biki binyabindi binyabushoji omusajja oyo Ssaalongo Lukwata omukoonako ekintu kino ajja kubanga akimaliza balabala kabisa ntumirako mwenna abawangalire Norway abawangalire Germany Bungereza Japan Kuwait Russia tulina abawangalira Turkey omuganda wange Fred Lumbuye mpagala nnyo mpagala ddala waliwo abawangalya mu Australia Canada Germany waliwo omukyala alyayo Germany simanyi bana oba ebizibu ebyatereera naye nga kyemmanyi infact 100% byatereera ddala saako omwami Kasumba Kawooya naawe nkutumiddeko nnyo byonna byokola tubisiimira ddala mu sekita ey'okujjanjaba bannayuganda b'ensi yonna ababatawanyizibwa omusujja ogw'ensiri nti nno omusajja oyo Kasumba Kawooya womunoonyako awo ku webusayiti eya www.lopafree.co.tg ajja kuba nga okugendayo maaso okulaba products z'akola ssaako n'ebintu byonna byonna byagezaako okuba nti nno atuusa ku bannayuganda ge tuyina bubweni yekyaye mabweni onako olweggulu yatuzza tamiruka ewaabo bafoot soldiers abatambulira ku ttaka so tuyinza okulaba ti no babweni naye yekyaye mpuuga ono amulemeddeko nnyo mpuuga ono afuuse akayinja mu ngatto kwe kusalawo naye abeere agende mu maaso wamu n'okuyungula ejjeri lye yeesiga ekkambwe ezzibizi okulaba nti nno ensonga zino abeera azikwata kannabwala ddala Bobby yeebakidde mu situlago agatandika nago gagamba nti Bobby yeebakidde mu ki yeebakidde mu struggle so tetumanyi oba gyebakiddemu atya oba kikyazzaako essaawa zino oba agenda kuzzaako ki oba agenda kugobaani oba agenda kuleetaani naffe munnange tetumanyi naye katugezeeko okugakuwa Principal Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine ayongedde okakasa ensi nga bwe waliwo akabinja k'abanabyabufuzi akamulwanyisa munda mu kibiina kyakulembera ekya National Unity Platform NUP ne wabweru waakyo wadde ng'agezezzaako okubakolera ebirungi wabula bagaanye okumusiima nga balinda bw'alivaako oba ng'afudde balyoke bamutendereze n'okumuwaana. Obubaka buno Bobi Wine yabuyisiza ku mukutu gwe ogwa X bwe yabadde ku lugendo ng'ava mu ggwanga lya Bubiligi okweyongerayo mu Netherlands mu kaweefube gwaliko okunyweza obuwagizi bw'ekibiina kye mu bukulembeze bw'ensi yonna ab'ensonga ng'abasaba okumuwagira okugoba gavumenti ya Pulezidenti Museveni ne basajja be gy'ayita eyabannakyemalira mu ntebe. Omumyuka w'omwogezi wa NUP Alex Waisa Mfumbiro akakasa nti Bobi Wine ku ntandikwa ya wiiki ewedde yasitula n'akulembera mu ttiimu y'abakulembeze ba NUP okwali David Lewis Lubongoya ssaabawandiisi waabwe ne Marvin Sass akulira ensonga z'ebweru w'eggwanga ne bagenda e Bubiligi ng'eno yasikaganya y'abakulembeze mu bibiina ekigatta amawanga ga Bulaaya mu mukago gwa European Union ababaka mu paliyamenti ya Bulaaya n'abakulembeze ab'ensonga bangi
Olumba lwa kamiri Bobi yaluweereza Mpuuga. Obubaka Bobi bwe yaweereza abamulwanyisa yabuyisiza mu luyimba lwa mukwano gwe Joseph Mayanja amanyiddwa nga Jose Kamiliyoni. Olw'abasiimu ogenze ng'abamu ku bawagizi be baategeeza nti yabadde aluweereza kati omulabe we asooka mu kibiina kya NUP era omubaka wa nnyimbe mukungwe Mathias Mpuuga Nsamba n'abakulu mu Bwakabaka bwa Buganda abakulemberwamu Katikkiro Charles Peter Mayiga bwatyo bwe yategeezezza. Mu ffumbiro atubulidde nti Bobi Wine eyayingira ebyobufuzi ebyokuvuganya obutereevu mu 2017 bwe yeesimba ku kifo ky'okujjuza omubaka wa Paalamenti owa Kyaddondo East era n'awangula yakkiririza munda mu mutima gwe okusembeza Mpuuga mu mwaka gwa 2021 n'amu ekifo ky'okwira oludda oluvuganya mu Paalamenti nga kino kyekifo eky'enkizi ekyateeka Mpuuga mu butaala kyokka kyannaku mu kiseera kino nti yakulembedde mu ttiimu emulwanyisa ng'alina akabinja ke omuli ne Dr. Abed Bwanika Kavi. Engeri Mmengo n'Abakatoliki gye balusa olukwe okusuula Bobi Wine. Ensonda mu kitebe kya NUP zitukakasiza nti okutakula omuto okw'amaanyi ennyo ng'ababalira Bobi Wine balina okutya nti waliwo oluko olulikiddwa bannabyabufuzi abagundiivu abanene mu ddiini okusingira ddala Abakatoliki. Bobi Wine jakkiririzaamu ne mu Bwakabaka bwa Buganda okunafuya omuntu waabwe mu kalulu k'omwaka 2026 akanaatera okuyinda nga kino okukikola baagala kumulaga nti talina kyalina okubawuliririza. Omutunuulizi w'ebyobufuzi era pulezidenti w'ekibiina kya People's Progressive Party PPP Haji Saddam Gaira atukakasiza nti mu mwaka gwa 2021 Bobi Wine yawuliriza abakulembeze b'eddiini abakulu mu Bwakabaka bwa Buganda n'alonda Mpuuga okukiikirira oludda oluvuganya wabula bwe yali amugoba tyabeebuuzaako wadde okubawuliriza nga bwe gwali mu mwaka gwa 2021 nga kino kyateekawo olulonko olw'amaanyi ddala nga n'abamu baatuka n'okumukubira amasimu nga tagakwata. Ekibalo kya Mayiga okunyiga Bobi Wine kye kino. Wiiki ewedde Mayiga yasingaga na Mpuuga n'omubaka wa Busiro East Medard Lubega Sseggona mu kafuba ak'ekyama ku Bulange Mmengo ku kitebe ky'Obwakabaka bwa Buganda. Olwakavaamu n'akakasa Obuganda nti ye nga Kabaka w'ebweru musanyufu nnyo n'engeri Mpuuga ne Sseggona gye bazannyamu ebyobufuzi okuva bwe baava mu bukulembeze bw'Obwakabaka. Ono ategeeza nti tekyetakkiriziganya kyatakkiriziganya na kusalawo kwa Sseggona eyali minisita omubeezi ow'ensonga ez'amawulire ne kabineeti ne Mpuuga eyali minisita w'abavubuka Emmengo okwegatta mu byobufuzi obw'ebufuzi bwe tutambulirako ensangi zino. Bo teyayise nti nno bano bantu balungi nnyo n'engeri gye bazannyamu ebyobufuzi byabwe nungi era emweyagaza ak'ensusso. Ono yeewuunyiza bannabyabufuzi abavudde ku nsonga ennene ne badda mu kwerumaaluma olw'obusonga obutono ng'abataputa ensonga z'obufuzi bategeeza nti obubaka buno Mayiga yabadde abuweereza Bobi Wine avudde ku nsonga ennene ey'okulwanyisa obukulembeze bwa Pulezidenti Museveni n'adda mu kulwanyisa Mpuuga gw'alumiriza okulya enguzi ey'obukadde bwa ssente za Uganda 5 ezamuwe ba Sipiika Anita Anita Among n'olukiiko olufuzi olwa Paalamenti ng'akasiimo olw'okulembera obulungi oludda oluvuganya gavumenti. Mayiga yasabye bano batuule wansi bateeseganye babiri n'okwerumaaluma kugende maaso n'okuvaawo. Mpuuga yabalabula okwongera okulaga empalana gye beerinako okumanya empalana ekula Ssenyonyi yabadde alaga abawagizi b'ekifaananyi ng'ali mu lubiri ku mikutu gye ekikye ng'atudde n'Empuuga teyakitaddeyo. Mpuuga agenda kukozesa baami ba Kabaka okusaanyaawo Bobi Wine. Ebigambo bya Mayiga binyogoza ttiimu ya Bobi Wine kasooka tugenda okaawo. Ebigambo bya Mayiga binyogoza ttiimu ya Bobi Wine
Ensonda muno puzitubulide nti ebigambo bya Mayiga byanyize nnyo ttiimu ya Bobi Wine nga bwe yalaze nti bulijjo Mpuuga byazze ayogera nti waliwo abantu abalina okukikkiriza okukulemberwa nga bino abadde abiweereza Bobi Wine ne ttiimu ye nti bo balina kukulemberwa abantu nga ye abatendekebwa emmengo nti bituufu. Wabula bano Bobi Wine yabanukudde mu bubaka obuyozaayoza eyaliko Katikkiro wa Buganda Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere olw'okutuuka ku mazaalibwa ge n'ategeeza nti Obuganda bumwenyumirizaamu nnyo olw'okubeerawo ekitiibwa ennyo ng'okola ebintu ebitaswaza Bwakabaka ng'abalala n'abeera nga naye bwagenda okulwana ennyo obutamuswaza ng'akakasa nti y'omu ku baamutendese ebyobufuzi. Ssenyonyi n'Empuuga beesanze ewa Kabaka. Abatuuziza LOP Ssenyonyi anoweekitiibwa Mpuuga mu Lubiri e Mmengo balinga abakikozeseza kasonso kubanga bano batudde beddiriŋŋanye era bano obwedda buli omu tayagala kutunula ku munne era nga Mpuuga ye bwalabwala okwongera okulaga empalana gye beerinako. Okumanya empalana ekula, Ssenyonyi yabadde alaga abawagizi be ekifaananyi ebifaananyi ng'ali mu Lubiri e Mmengo ku mikutu gye ekikye ng'atudde n'Empuuga teyakitaddeyo okulaga nti n'empalana kati weeri eri ku levu namba 324 sitoko B. Mpuuga agenda kukozesa abaami ba Kabaka okusaanyaawo Bobi Wine. Robert Mayanja omutunuzi w'ebyobufuzi era nga muyambi wa Dr. Kizza Besigye ategeeza Onion Media Uganda nti akafubo ka Mayiga, Mpuuga ne Sseggona kabadde kaweza Bobi Wine n'abakulembeze ba Kabaka okuviira ddala ku byalo obubaka nti be ba Buganda era bwe babaako ensonga yonna gye babatuusaako bagiwagire n'amaanyi gonna. Ono ategeeza nti ekyakoleddwa Mayiga kyamusanyusizza nnyo kubanga kiraga nti mu kalulu k'omwaka 2026 Kayindayinda Mmengo egenda kubeera n'abantu baayo beegenda okuwagira ng'akakasa nti kino kye kigenda okuyamba Buganda okufuna abakulembeze ab'ensa abagenda okuyamba Buganda bawone abakulembeze abaaleetebwa omuyaga mu kalulu k'omwaka 2021. Mayanja atuulidde nti Mmengo emanyiddwa nnyo okutendeka abakulembeze ab'ensa era singa ye yali yatendeka Bobi Wine ng'eyita mu bibiina ebitendeka abakulembeze be yateekawo nga Buganda Nkuba za Mbogo, Akali Bakendo, Buganda Munyango n'ebirala. Ensonga ya Mpuuga okuli obukadde ebitaano teyandigikutte nga bwe yagikutte ng'okola kabampaane w'ebyobufuzi nga tamanyi nti ayiwayo ekibiina kye nakutta bakulembeze mu Buganda. Museveni essaawa yonna agenda. Mayanja ajjukizza abantu mu Buganda nti essaawa yonna Pulezidenti Museveni agenda kuwummula nga balina okufuna obukulembeze obw'omuzinzi abagenda okuteekawo okuvuganya okw'amaanyi mu busika bwa Museveni mu kifo ky'okuleeta abazannyiikirizi abalowooza nti obukulembeze bagenda kubufunira ku nnyonyi kwetava. Mayiga yakoze ensobi okusinkagana Mpuuga ne Sseggona mu kyama. Gayira anenyeza nnyo Mayiga okusinkagana Sseggona n'Empuuga mu kyama ate n'amanya bulungi nnyo omuyaga oguli mu kibiina kyabwe ekya Nuupu n'omukulembeze waabwe Bobi Wine nga kye yakoze kyakakasizza ebibadde bitambula nti yawooya awaga Mpuuga ne Sseggona okujeemera mukama waabwe mu kibiina. Ono annyonnyodde nti Mayiga kyeyandikoze kwe kusinkagana Mpuuga ne Sseggona mu kyama wabula ne batafulumya bifaananyi nga bwe bakoze mu kiseera kino ne batannayita Bobi Wine okumutabaganya nabo tagenda kukikkiriza nga kimuteekako nti alina oludda eri basajja be ba Mpuuga. Mpuuga ne Sseggona bazise ebyobufuzi byabwe. Mpuuga ne Sseggona bazise ebyobufuzi byabwe. Gayira annyonnyodde nti Uganda gyeraga yeetaaga abakulembeze ab'ensikirano ng'abali e Mmengo n'abakulembeze ab'eddiini abeesimbu okutabaganya okulwanagana kwe byannabawufuzi
okusuubirwa okubaawo nga Museveni awummudde nga balwanira obwa pulezidenti naye kati tewakyali agenda kwesiga mayiga ne banne kati buli omu amanyi nti balina oludda. Ono asekeredde Mpuuga n'amutegeeza ne Sseggona nti kye bakoze kibattidde ebyobufuzi wabweru wa Buganda ng'abantu tebagenda kubakwasa buyinza nga batya nti bagenda kubeera batambulira ku ntoli za Mmengo. Ekintu eky'obulabe ennyo eri Buganda naddala mu kaseera kano nga balwanira obusika obw'entebe eya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Ono abakanyiza endowooza nti ne Mmengo yegenda okusalawo abakulembeze abanaawangula akalulu mu mwaka gwa 2026 n'ategeeza nti ne Mmengo ettutumu erifunye lwa lutalo lwa Bob Wine ne Mpuuga nga buli omu ayagala okulaga nti Mmengo gwewagira nga bwerunakakkana abantu bagenda kudda ku byabwe nga bwe babadde nga beenoonyeza abakulembeze abagenda okubatuusa mu nsi ensuubize gye baagala okutuukamu. Kabaka abantu bamwagala ng'omuntu ku kyabannabyabufuzi abantu ba bulijjo ng'ebitongole okulwana okulaba nga bwe bawagira emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka. Gayira ategeeza nti abantu bonna mu Buganda Kabaka Ronald Muwenda Mutebi bamwagala ng'omuntu nga omukwano gwe balina gyali si gwe balina eri abamuyambako okukulembera Buganda nga kino abali Mmengo balina okukimanya. Besigye ayagala kukyusa kibalo ky'akalulu k'omwaka 2026. Besigye bwe yabadde ewaabwe Rukungiri yakakasizza nga bw'akomyewo mu byobufuzi ebyakaasa Mmeeme bye yali yayawummulamu ekyamutuusa n'obuteetaba mu kalulu k'omwaka 2021. Besigye yaweze nti tagenda kukkiriza Pulezidenti Museveni we yakavuganya naye emirundi ena n'amuwangula okutuusa mu mwaka gwa 2026 nga ye Pulezidenti wa Uganda aliko. Ono yategeeza nti kino kisobokera ddala singa bannayuganda bakwatira wamu. Yabawadde ekyokulabirako eky'abalimi n'abalunzi singa bagaana okuweereza emmere mu bibuga okuliisa abantu, okugaana okuwa omusolo eggwanga libeera ligenda kutabuka, abantu beekalakaase amagye nago gabeegatteko mu lutalo lw'okugoba Museveni. Eru ku ngeri Besigye yasabye abantu baayo obutatajje n'omuhozi Kainerugaba Rugaba mutabani wa Pulezidenti Museveni gwe yakalonda kuwa obuduumizi bwa ajje lya UPDF n'ategeeza nti bwe basalawo okukyusa obukulembeze bw'eggwanga tasobola kubalemesa ng'alumiriza nti basobola n'okumuggulako emisango mu kkooti z'amateeka olw'okuyita mu kadirisa okuyingira amagye. Mayanja atuwedde nti Besigye yekka yasobola okugoba. Besigye yekka yasobola okugoba Museveni mu ntebe, ekintu ekikyali mu Bob Wine nga y'ensonga lwaki bwe yamulekera mu mwaka gwa 2021 yabawangula ate n'afuna obudde okuwummula nga tewali amutawaanya mu byabufuzi n'ategeka emikolo omuli n'okuddamu okukuba ebiragaano eby'obufumbo ne mukyala we era minisita w'ebyenjigiriza Janet Kataha Museveni, ekintu ekitaliwo nga Besigye yakulira oludda oluvuganya. Ekibiina kya Besigye ekipya kiwedde. Ensonda zitegeeza nti Besigye yamaliriza enteekateeka zonna ne banne okutandikayo ekibiina ky'ebyobufuzi ekipya mwagenda okwesimbirawo mwaka gwa 2026 ng'abantu b'Omwankole ne Kabale bwe baamusabye ne basajja baabwe ng'omuloodi wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago, omubaka wa Kira Munisipaalite Ibrahim Ssemujunganda mwe bagenda okwesimbirawo. Mayanja aweze nti Besigye asimbudde era okuwummula ng'agubye Museveni mu State House. Wakukozesa akaseera ak'emyaka ebiri egyasigazzaayo okuweza emyaka 7 egy'obukulu okunyiga Museveni ebyobufuzi amugobe ne mu State House entebe oba enakasero. Besigye yategeeza nti omuntu bw'aweza emyaka 7 abeera alina okuwummula n'alalika nti balina okuzoganya Museveni agenda okweza emyaka 8 mu State House emutamye. Ono yasabye abawagizi be obutadda mu byakwerumaluma ng'aba Nuupu
bwebali kati mu kifo ekyo kutunuulira olutalo lunene okuba Museveni bali mu ntalo zaabwe ez'omunda mu kibiina. Besigye tasobola kuwangula Bobi Wine, talina kipya akkirize nti Bobi mazima wanvu. Gayira alayidde nti Besigye wadde awaga nti asimbudde kyasobola okukola kyokka mu kalulu ka 2026 kuwanguza abasajja be bifo ebyobukulembeze, wabula ebyokuwangula obwa pulezidenti abyerabire kubanga talina kipya kyagenda kubuulira Bannayuganda kyatababuuliranko okuva bwe yatandika okuvuganya Museveni mwaka gwa 2001. Ono ategeeza nti Besigye ne banne balina okukikkiriza nti Bobi Wine yaliko ne mu kalulu ka 2026 agenda kukola bulungi, wadde olutalo lwa mpuuga luyinza okumusuza ebimu ku bifo mu paliamenti naddala mu masekkati ga Buganda. Nambooze n'empuuga baagala kwetta. MP wa Mukono Municipality Betty Nambooze yasoose okwewuunya munne Mpuuga okugaana okuwerekerako akulira oludda oluvuganya mu paliamenti Joyce Ssennyonyi Bulange e Mmengo okusisinkanga na Katikkiro Mayiga, wadde okusonda ku ssente ababaka abondoka Nuupu ze basonze okugula emijoozi egy'obukadde 21 okudduukira emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri egyabaddewo ku Sunday, n'asalawo okuwerekera Speaker wa Paliamenti Anita Among n'omumyuka we Thomas Tayebwa abatwalidde Mayiga obukadde 5 okuwagira emisinde gy'egimu nga yabadde na kumwanjo nnyo ng'amwenya nabo. Nambooze y'omu ku babaka abava mu DP Block abakyalemedde ku Bobi Wine ng'alumiriza nti kyali kya buswavu musajja mukulu Mpuuga abadde aweebwa ekitiibwa okukkiriza enguzi ey'obukadde 5 nga y'omu ku baamusaba mu lukiiko olwasooka nga Bobi Wine amukunya ku byokulya ssente alekulire wa kamisona wa paliamenti n'okwetondera eggwanga ekintu ye kyeyagaana. Olw'obuvumu Nambooze bw'alaze eri Bobi Wine nga banne nga Sseggona n'omubaka Muhammad Mwanga Kivumbi bakukota n'Empuuga, ensonda mu Nuupu zitegeeza nti essaawa yonna Bobi Wine agenda kulangira Nambooze ng'omumyuka we atwala ekitundu kya Buganda okudda mu kifo kya Mpuuga gwe yayimiriza ku mulimu ogwo n'amuweereza ne mu kakiiko ak'ekibiina eky'oku ntikko. Nambooze kati obuvunaanyizibwa Mpuuga bwe yalina okukola by'okukola era wiiki ewedde yakulemberamu okusomesa abavubuka ku kitebe ennono z'ekibiina n'obukulembeze nga bwe balina okukulembeza mu kalulu k'omwaka 2026 okusobola okusigala mu kifo ky'okukulira oludda oluvuganya mu paliamenti oba n'okuwangula Museveni ye kennyini. Bobi Wine agenda kukola enkyukakyuka sinzigu mu Nuupu. Ensonda zitegeeza nti Bobi Wine okusobola okunyweza obulungi ekibiina kya Nuupu alina enkyukakyuka z'asuubira okulangirira mu bakozi ku kitebe ky'ekibiina e Makerere Kavule, nga kino akikola okugobamu ensolima ezibadde zibba ennyama bye. Enkyukakyuka ezisuubira Bobi Wine agenda kulinnyisa musajja we Yusa Mufumbiro amayinja amulangire ku bwogezi bw'ekibiina ng'adda mu kifo kya Ssennyonyi eyalondebwa mu mwaka gwa 2023 okukulira oludda oluvuganya mu paliamenti era ng'ono emirimu gibadde gimumalawo. Enkyukakyuka endala zisuubira okukolebwa mu bukulembeze bw'ekibiina wabweru w'eggwanga. Bobi Wine asuubira okulonda abantu abagenda okumuyamba okukwanaganya n'abagagga abagenda okuteeka ssente mu kampeyini ze mwaka gwa 2026 okumuyambako okwongera okumatiza abazungu okuteeka nnatti ku banene mu gavumenti ya Pulezidenti Museveni n'okusala ku buyambi bwe baweereza mu Uganda. Era bwe yabadde mu Budaaki yasinkaganya abamu ku bakulembeze okusala amagezi ku ngeri y'okutambuzaamu situlago. Bobi Wine yakoma okukola enkyukakyuka mu Nuupu mwaka gwa 2022 mwe yagobera abakulembeze b'ekibiina wabweru w'eggwanga abaali balidde ssente za Museveni ne batandika okumulwanyisa. Abampuuga balangiridde olutalo ku Nambooze. Abampuuga
okusobola okunafuya Nambooze n'okakkanya ettutumu lyatandise okufuna mbafutu soldiers batandise okumulumiriza nga bwe yali ya ssente za President Museveni obukadde 8 obwamujjanja bwabweru w'eggwanga. Baneera balumiriza nti amaka ga Nambooze gayuga nga n'abaana omwami we Henry Bakireke be yasooka okuzaala mu bakazi abalala be balumba Nambooze nga baagala okumukolako obulabe olw'okwefunza taata waabwe nga tamukkiriza kugenda kulaba ku maama waabwe. Abampuuga balumiriza nti Nambooze bwe yagamba nti omubbi yamulumba mu mwaka gwa 2023 nti omu ku baana ba Bakireke omukulu ye yamulumba ng'ayagala kumutuusaako obulabe nga kitaawe yali mu kusaba ye yamutaasa nga byonna kamera z'ewaka zaabikwata naye Nambooze n'asimulako ebifaananyi. Bino byonna baabikola okuvunza Nambooze kubanga Mpuuga ekifo ky'omumyuka wa Bobi Wine atwala Buganda akyagala adane pulaani egenda mu kkooti okulwanirira ng'alumiriza nti baakimugobamu mu bumenyi bw'amateeka. Bwetyo bwe tubadde wano Kona Medias Uganda ate olunaku luno olwaleero Mutesa Kola Derrick yabaddewo kuba nti nakutemeratemera ku nsonga eziba ziguddewo mu ggwanga lyattu Uganda naye nga tubajjukiza Ssaalongo Lukwata Muwonge mumunoonyeko ku namba z'olaba ku sikuliini ekintu ajja kuba nawakikumalira. Munoonyeko ku namba z'olaba ku sikuliini ekintu ajja kuba kukikumalira. So mbeere bulungi ate mwerabe.